Olwaleero tugenda kubaganya ebirowoozo ku nsonga y'ebbula ly'emirimu. Kizuuliddwa nti mu Uganda mu butuufu ebbula ly'emirimu doliyitidde era nga tetugenda kubuusa maaso bannaffe abaakavaayo emabegako ababeeyita the jobless brotherhood abavuddeyo okwekalakaasa okulaga mu butuufu okunyigirizibwa kwe bayitamu naye n'abavubuka bano bakiikiridde abavubuka abangi ennyo abatalina mirimu kubanga okunoonyereza okwakolebwa aba National Bureau of Statistics mu mwaka gwa 2012 kulaga nti ku bantu 10 b'olaba abatalina mirimu 6 mu 4 babeera abavubuka so wano we tugenda okwebuuliza abateesa baffe ab'olwaliro abalungi abegayaza bagenda bba batubuulira bo mu ndowooza zaabwe balowooza kiviira ku ki okulanga ebbula ly'emirimu ly'amaanyi nnyo newankubadde ng'ate buli mwaka ekitono ennyo abaana 40,000 be bafuluma okuva mu masomo mu masomero ag'enjawulo ne aga waggulu so ng'ate emirimu tewali bagenda bba bo batubuulira endowooza zaabwe ku nsonga eno. Abavubuka bandibadde n'emirimu n'emirimu mitono waliwo okuba nti weegiri nga tebaagala kukola waliwo okubeera nti agunoonyeza nga tagulaba abasinga tebaagala kukola bagayaavu. Ki ekireeredde abavubuka okubulwa emirimu? Nze mukulaba okwange kireeta abavubuka okubulwa emirimu kuba nti bo balowooleza nnyo mu kubatandikirawo emirimu mu kifo ky'okuba nga bo bandibadde nabo balowoozaako ku ky'okwetandikirawo emirimu. Katuli abateesa abalala kye bagamba yesebu nteesa bweti ebbula ly'emirimu mu Uganda wano ekireese okubeera nti emirimu mitono abasomye tuli bangi kati bw'otunuulira entikira y'omwaka guno bw'ebadde nti abaana babadde 20,000 yunivasity efulumya 20,000 ate nga gavumenti teteekawo mirimu nti kati 20,000 10,000 16,000 gifune emirimu kati 10,000 kujafunebwako emirimu nga 12 abasigadde babeere nga tebalina kye bakola kwekwevaamu ne beekyawa ne batandika okwekalakaasa. Nze ŋŋamba nti mwana wa gundi yaleese okuzi omuntu okufuna omulimu olina okuba nga oli mwana wa gundi. Osebo nteesa bwenti esebo obuzibu bwendabira ddala abasomye basobola okwetandikirawo omulimu naye gavumenti omusolo gwetuteekako bw'otandikawo akabizinesi ko katono nnyo omusolo gukakuka gukulemesa okubeera nga bizinesi eyo ogenda okwekanga nga ssente z'ogenda okukozesa kapito obalemu ne renti byonna nga tosobola kubeerawo gavumenti yereetedde ddala obuzibu. Gavumenti yereetedde ddala obuzibu naye ng'okunoonyereza kulaga nti ebimu ku biviiriddeko okuba nga mutuufu ebbula ly'emirimu lingi nnyo okwongereza ku ky'abateesa ba leero y'enguzi enguzi eyitiridde nnyo n'obutasengeka bwe baba bapulaninga bajeti y'eggwanga nti tebamanya ki kye tulina kusookerako tebawa bintu bimu priority omukisa ne bamanya nti tusookere ku kino n'oluvannyuma tukole ki so ng'ate bagamba mbu n'empisa y'okukola wano mu Uganda ekyali nnafu abantu balayika tebaagala kukola nakyo kyekimu ku ebyo so nga n'ensoma oba sisitimu y'ensoma nayo bagamba nti ekoze ky'amaanyi nnyo okulaba nga eremesezza abavubuka okuba nga bakola ki nga bafuna emirimu naye twagala twebuuze waliwo abavubuka bba abavuddeyo ne beekalakaasa mwe mu ndowooza zammwe mulowooza nti okwekalakaasa kuno ye solution oba kyekigenda okuyambako okugonjola ebbula ly'emirimu? Katuwulireko ku mwami ono ky'agamba. Kiina kyekiyambako nnyo okuleka abatukulembera okusala ku magezi kwekyo nakyo kiyamba bandi tuyambyeko okusobola okufuna emirimu kikala bateddewo empendezo kubanga basobozesa abantu abakola kwegamba okwekalakaasa tekina kyekiyamba. Mami olowooza okwekalakaasa kina kyekiyamba oba bamala budde? Tewali kyekiyamba okwekalakaasa olw'okuba kusiba kyongerako n'ekiwa tekina kyekiyamba. Kubanga ate nange nyinza oba okwongereza ku ye kubanga jjukira nti bwewekalakaasa bagenda kukwata onoonya mulimu kulabirira bakadde bo bakusomesezza ofulumye tolina mulimu kakati ate wekalakasiza bakukutte bakubye emigo bakututewa bakusibye ekitegeeza nti no atodidde entumbi kibaitwa entumbi okweyunga mu njovu okitegeera oyongedde kibi ku kinaakyo naye abamu bekalakasa lwakuvumiriza gavumenti
Today, come to say for yourself. Sebo, Goroza, Okwe Kalakasa, Kuno, your solution, Bachina Malawi, Bladi Mirumba Voka. Why? The Okwe Kalakasa and Meruda Chiamba government to Jizuku, what then the Gamboa continued you? The Banansi would want to regard them government to Tetri Nachino. Chiberanga will know that the Banavia of the Banso Savo. Erabu Motavagant and Gudos of MB, better Gamma Sanyas, better Gachi, the Bazuka. Agena parliament akola byakoze nga yefako yekka kati abavubuka babanga bavayo ne basobola okula government emirimu tegimala nabo batuufu kubanga banoonya kyakulya bana banaffe ababa planningira tebajja kimanya nti waliwo obuzibu wansi eno byagamba ekyokwekalakaasa kizuukusabanyira ekikwata abateso bawulira abala bagamba nti ekyokwekalakaasa tekina kyekikoza tekigasa so nga ate abala bagamba nti kizuukusa kubanga bwadde ne likola ki tukyagendera ddala maaso nga tukubaganya ebirowoozo ku nsonga y'ebbula ly'emirimu naye nga mu kaseera kano katulabe omukugu katulabe yekyayogera ku nsonga y'ebbula ly'emirimu. Unemployment in Uganda is quite high, although when you look at the statistics from the Uganda Bureau of Statistics, they kind of look quite low. I think when you look at the employment status in Uganda, most of the youth are still employed in agriculture. Well, when you look at the trend, they have been moving out of agriculture over time. You see border services, all that is, you know, taking the youth out of agriculture. But then around 58% of the youth are still earning a livelihood from agriculture. And of course, we all know that Uganda's population, you know, about close to 80% is still in the rural areas and largely depending on agriculture. So how do we make agriculture attractive for the youth? You know, since the formal economy is not absorbing most of the youth, I think agriculture can also be part of the solution. It's going to be attractive for the youth. Let's develop the value chains. Let's move away from maybe on-farm subsistence agriculture. Let's develop processing. Let's develop marketing. And all, you know, there are different nodes of the agricultural value chain. Maybe if those are developed, I tend to think the youth may be attracted to agriculture. They could earn much more. But in its current form, maybe it may not do very well. Temempenda chokulaba ntino tumalawo obuzibu bw'ebbula ly'emirimu bavubuka bugwawo. Nteekewo abantu abatusomesa engeri gye tutandikawo emirimu. Wabula si kutusomesa engeri gye tukinoonya. Gavumenti esomesa aba. Engeri gye bagitandikawo so si engeri gye baginoonya. Government nga kati omukulembeze oba owulidde nti gundi bamukuteko nti yalidde ebumbi n'obumbi bwebu mukwateko omugambe kulwaki wayonoonyeza esente bwezi mu zonna omugobe ne mu ofisi twagala kumalawo ebbula lya mirimu mu bavubuka kikyolaba abavubuka bandisobodde okubeera nga bayigirizibwa gavumenti singa enaabanga etaddemu amaanyi naye gavumenti yerimu obunafu. Government yo abali waggulu bo balina emirimu abali wansi tebalina mirimu tebalina mirimu kati ali wali mu mirimu nga ye mukulu akuze tayagala kuva mu kifo ekyo muvubuka kuddawo tosobola kufuna mulimu tweyambisa omukisa okumanya ensi zaffe ngeza Africa omuntu osobola okwerowoozaako nga ggwe wennyini wadde nga okyatunulidde gavumenti osooke gwe wennyini okwerwanako ye gwe ky'obukola ky'olaba osobola okutwala mu maaso n'okujja mu serenge kuba obunafu bwe buli embuzi weeri oba osobola okulima olinne then ensi bwerisuuka nga Afirika bwe tukyali oba okutuli nti eneebaawo okufuna ebirimu gavumenti Nyamutesa agambye nti mwerwaneko mwenga mmwe n'oluvannyuma yonna bagimala asomye ekyo kyagenda n'afuluma nga kyaba ate ne bamugamba weeyiyizeewo omulala singa bajja bamusomesa bagamba kino wekigaana osobola okola kino wekigaana osobola okola kino naye musajja aliwo omukazi wano amaze emyaka gyonna agisomye tekisomye kino ate amaze okukisoma kyakuguseemu ate mutandikawo kino kyayatamanyi singa babasomesa kuva eno wansi
Wano nabanga akuze niyo lede nga ina ate aine ntebe tano aine ntebe aine offices mukaga aine offices mukaga kati abana bozadde abana bowazala bamala dokutikirwa nabo batandise okuzala olemedde mu kintu doza banafe twekuba omutima ngatifu abamu myaka mitono nyo twasalo okuva ku maledio tupevingewe nabalala bakukitu bakikole kyo bakiyingire muyigirira kati kuffe nafe ngabe twakola bijja kyogerako hajat oloza checha andikoleddo ekintu kino ngenda kukiweereza eri abazadde bafe zadde wange bwoba osiika pani njigiriza bwe basiika pani ni we nangwa densomye bwobwe nabula omulimu gw'okukola gwe nasomerera nja kuddayo eka ntandika osiika pani naye ate bwonoogamba nti mama mpereddo bataata ogenda kunoonya mulimu teri gye ngenda kujja Bana itu chagenda dala maso abateesa bafe bakwe ndoza zaabwe ku nsonga y'ebbula ly'emirimu na kyekyandikoleddwa kati waliwo mama yagambye nti abavubuka bandi badde basobola okwetandikirawo emirimu naye abasinga batunuulidde nnyo okunoonya ki emirimu naave mityana atunze ka politika taatawe agende mu kibuga alabe ng'akola ki ng'anoonya omulimu mu kifo ky'okutandika kati tutunuulira abavubuka abagala okutandika emirimu tubayambe tutya muvubuka nga yo kiyandi sosokola kubanga asobola okutandikawo emirimu nze mukulaba okwange omuntu ng'oyo naddala kuba kati operation esinga wano mu kibuga y'abavubuka okunoonya emirimu bava mbyalo enkulaakulana ntono mbyalo so ng'omuvubuka ewaka wennyininyini waava aba asobola okubaakola kyakola osobola ova mu kyalo ng'okubya amatafaali go olimye ekintu n'ofunawo kapito waakola ki akuleeta mu kibuga oba okwongera mu kyalo yennyininyini n'obaakubya osuubula n'ofuna ssente n'ojja mu kibuga oba n'osigalayo mu kyalo webale nnyo naye era abakunoonyeza kutulaze nti abavubuka singa basomesebwa ebyemirimu ebyobulimi abavubuka basomesebwa ennima ey'omulembe n'ebyokulima oli mulimi ndi mulimi ndimu obutunda nkola biki naye ndaba nga nze okusinza navaako wano neŋŋenda e Kenya nga nakatula siniya 4 naye sina kye nafunayo wabula natula wansi n'enjiya mu mwezi genda kumawo nga ntudde era nagenda okweza emyezi mukaaga mu kyalo nga nfunye entandikwa kati nfudde kubanga sitawanyangako muntu n'omu era nalabanga ebiseera bye namala nga ntambula webale nyipoze kira kye tujja okwongerezaako avuuka mulekerawo okunyooma emirimu wakiri tandika okay tandika ng'oli office messenger tulabe bangi nga bali ba office messenger bali ba receptionist naye mugano ogenda okukakkana nga yate maneja waki w'ekifo ba director n'okunyooma emirimu kino nakyo kireetera abavubuka obutakola ki okubulwa emirimu malize nawe nze obuzibu bwendabira ddala obusinga obunene bweberemu ababukedde muli wano mu kibuga mukka kati emmotoka eno tetambulako kugenda mu byalo kubeera ng'efuna okusomesa buli kanyomero boda ku boda nibagiyita boda tu boda abantu b'omu byalo tebafuna misomo gimala kwetandikirawo ali ku Bukedde TV tugamba nti omwami abadde agamba nti n'abantu b'omu byalo beetaaga okusomesebwa era ng'ekyokulabirako atakiwedde ku minibuzz naye nga kye mulina okumanya nti minibuzz mu buli mwezi efunayo wiiki emu n'egenda mu kyalo n'egendako up country n'eraba nga ku miramwa egikwata ku bantu era nga tugireetera abantu be kikwatako balabe nga nabo bakola ki bayambibwa